Okay, tugenda maaso. Hale ya eno katugitandike ate nate gyetandise nayo. Tulina mwana mala nalubega fuyo natandika butandisi firimu yaffe eno, ate nga ne Kasire John Bosco tuge ogira olindako selector Katoga Lumonde Michael Kisirinya Jude ekyatandika butandisi, ate nga tugenda maaso mpola mpola. Namugema Pamela tutandise kina Uganda olwaleero tukirabidde mu West Coast Cinema Hall gye tuli ekyatandika butandisi. Kaakati waliwo omwami gwe tandise naye wuuno ali ku bbala. Omanye engoye z'omu kyalo ziba zakekereza naddala oluguudo mw'oyita nga tolwekakasa. Kati aba agenda atayakamira kiki ekyamukubye. Omanye omuntu ogwa nebanga endoddo waliwo awulidde avuumye nga ffene maama yeyiwe yeyiwe yaba akima yamawe. Ekyatandika butandisi ono alengedde yatandikira okuba omulanga. Kiki ekibadde? Obadde ki? Otemeddwa salambwa? Nedda muntu abadde ki? Ogenda omukwatako omusajja alinga lwazi. Musajja abadde ki? Efirimu eno ekyatandika butandisi. Omusajja obadde okwata omusajja olireepa? Nedda omusajja oba gwosooseewo. Nze mbadde eri mu bijanjaalo avuddeyo n'agwawo. Simanyi oba lugoye erumuteze kuba lulwa lwambala alukekkereza. Ekyatandika butandisi. Era leero tuli wa selector gye tulabidde kina Uganda kino. Okimanyi ono omusajja bamumanyiko nga yatulwako emmandwa z'oku kyalo. Kati sooka oyite abantu abalala bonna kuba bamusanga ng'agudde wano bajja g'atumutemudde. Ogenda omukwatako kumbe ono kagudde ali wala. Omanye omuntu buli waagwa omuzimu gutambula. Kati omulogo we bamukwatirako omuzimu tokiyita kyangu, agenda okulengera mutwe mufu. Ekyatandika ebintu by'ebirooto bizibu nnyo. Waliwo ekintu ky'oloota nga bakuba empi n'ozuuka nga ekyamazima olungudde ng'olungudde beyafutedde kagere kaluma. Nzize ntya wano? Ye Kasire John Bosco tategeera ngeri gyazze, kumbe eri bakuba miranga tebamanyi kisudde musajja, kumbe omuzimu bagutwala. Laba okugulu kulinga okugulu nga mutakajja agenda okulira okusindasinda. Ate muti gwe gukaaba, omuti gwe gusinda. Kino kiba kirooto, lino bbanja siryewolanga. Kiki ekiri wano? Ekyatandika butandisi kijja kitya okuba ni emiti mpulira gikaaba. Ekyali ntandikwa firimu apaana amaanyi ne gamugwamu, kumbe waagwa mu birooto ate aba azuukuka eno. Ddala Katonda wange bannange omusajja yabadde ekimu kyafunye ng'ekirooto. Abantu abamu balowooza ebirooto bijjanga byakusaaga naye kubaako endagiriro. Mukulu oli bulungi n'atandika otunula ng'ebbwa, atandise otunula ng'ebbwa. Kuswala buswazi. Omanye ebintu by'emmandwa bizibu, eyinza okubira mu Stenson abantu ne beebuuza gundi buli gyagwa. Efirimu ekyatandika butandisi. Nagambye nate engalo gy'eminze gikutuusaako. Firimu zino e Kampala ziri ku MK Majestic Plaza, eno gye bayita obwakabaka bw'emisambwa. Twagala tumanye ku mulundi guno abantu abazannyira mu by'ennono kiki kye ziyinza okuleeta. Entandikwa yawandiikibwa Nakuya Angel Magezi Simon Peter Fadi Waligo makeup artist Busura Rafael editor firimu eno. So nga Namukisa Jackie yataddemu esente. Busura M Rafael producer, Waligo Fadi assistant director. Ekyatandika so nga Busura Rafael ye director waayo. Ekirooto kyafunye ng'emisambwa gikaaba, emisambwa gikaabira mu kibira. Kaakati mutaka nga avaawo oluvannyuma. Bano be basinze okuleeta obuzibu n'ekigwo kye wagudde. Bano muzeeyi yanyumya ekigwo kye yagwa, wamma be bandeetedde obuzibu. Ekirooto kye yaloota yakibuuliramu ekyalo, akigambye ssentebe. Ye ssentebe agamba bano be baleeta obuzibu. Baana mmwe lwaki mugenda ku luzzi ne mweyawulirayo? Abaana beeyawulira ku luzzi ate enzizi za misambwa. Kati emisambwa gikubamu ono agikongojja. Mukimanyi nti mugenda okuleeta emberebezi. Mulabe bw'atunula nga atayonka nayonka. Kaakano kyusa. Efirimu egenda maaso. Ebintu bye bakola ku nzizi, enzizi za misambwa. Nagambye tuli ku West Coast Cinema Hall. Etandika butandisi leero tuli Kakoba Mbarara. Tugenda maaso n'ekifaananyi. Kaakati omwana ono baamugaana ogenda ku luzzi. Kuba buli wagenda ku luzzi beegadanga ate emisambwa ne ginyiiga. Kyova olaba oli gyamuwadde ekirooto eky'entiisa nga gimulaga emiti gikaaba, obutonde buli maziga. Gundi leka kulowooza ni mu bitonde Katonda bye yatonda gwe gwasinga okwagala. N'ebyo ebikwetoolodde ebitonde bya Katonda. Osaanidde obiyisa obulungi nga naye bw'oyagala bakuyise bulungi. Nti ekidomola kyange kikya. Kati ono bamuganye ogenda ku luzzi mbu ekidomola kyasuze mu kiyumba kya nkoko ate enkoko njama, emisambwa tegyagala giwunyiriza kalimbwe. Ani ayogedde ku misambwa? Kuno kuliko emisambwa. Kati Mandeevu tayagala kintu kwogera ku musambwa ku kyalo kuno kubanga yakimanyi gwe musambwa omulamu oguliwo. Batandika batyo okugamba mbu teri ku luzzi, ekyalo kyonna bakyefuze oba baagala tugoba ku kyalo boogere lumu. Ekyo saagala, saagala, saagala tugende oba baganye ku luzzi ojja gakima. Nga bw'omanyi munnange ebyabalenzi oli bw'aba alina omuwala gw'ayagala jankuwerekere ne bw'aba musujja okwenkana kyafazaali afuuka kanyama mu mutima alaba kanyama naye nga mukovu kungulu. Wuuyo jankutwale, jankutwale. Bagaana batya kima amazzi? Oluzzi lwe luno lwogerwako. Kati yafunye ekirooto eky'entiisa ng'akwata ekkubo nga kkirira, emisambwa gibonyaabonya oba eno waamugaana okuyambalayo wansi. Laba amagulu galinga miyini. Emisambwa wamma emisambwa mituufu okunyiiga. Bankwasa olwa Nnaalongo waliyo n'endala. Chairman ng'agenda maaso amulage enzizi zino zino kuleka niziweebwa ebitiibwa. Gundi gwe weegenezanga nnyo oluzzi oluyita erinnya ly'omuntu omanya waliwo ekigendererwa. Oluzzi okuluyita Nnaalongo omanya teruli lwokka. Kati abaana bano abamala okujja eno ne beeyawulira eno ku luzzi ate ne banaabira mu luzzi, badidde oluzzi ne balwonoona baluwunyiriza ebikolwa eby'obwenzi. Kanaalugala ali kubalya mmere nga be baleesewo emitawaana. Era jjajja yawulira nga naye agamba oba mbasabire emisambwa gibakube. Sonyiwa. Tebamanyi kyagenda kukola. Simanyi kubanga ye Kasire John Bosco ligino n'emuze. Obusungu balina bungi. Ye kyamanyi emisambwa gyanyize ate omusambwa tegubanga muntu nti oba ku luba luyi. Guyinza okweripa ku kiwoowo olwo n'otya nga tomanyi nawe guyise. Kiwola musajja atu atunula nga ava mu lumbe. Abamu balowooza okuba n'emisambwa ng'oyogera nakyo bugagga. Naye omusajja abonaabona. Omusamba guyinza okugamba sikusanga mu kaki oba essaati ey'akapere bwe kiba. Embeera abantu abamu bali mu buzibu. Naye bannange misambwa, misambwa gyatu buli kaseera kuba kwegayirira. Buli kaseera kuba kwegayirira. Tusonyiwe kwebyo ebyasoba. Ate bwe weetonda nga weetondako sayidi yo wekka era gikuba. Olina kwetondera wamu mutusonyiwe ekyalo. Bannange sifa abateeka enkonge mu luzzi. Musambwa gwagamba gwagalako nkoma ate gwe gy'oteekako simanyi yateekako misambya gye bafukamiddeko. Kale byonna byakwetonda. Twalinoona nga tumanyi n'ebyo nga tetumanyi. Musajja atwali mu kwegayirira. Emisambwa engeri kiri nti gye gimanyi ensonga lwaki gibakuba. Gyo gyennyini gijje gibabuulire kiki kye balina okukola okulabika ni embeera etereera. Yeegayirira emisambwa y'eddoboozi eryo gye bawulira. Mpulira n'ensingo ennuma. Mutuyambe maama. Emisambwa gibonereza. Kati ayinza okukula n'atuuka awo nga talina mukazi. Obusungu mufuna mulina bungi. Lwaki mulaze bungi? Muzzukulu. Kibi nnyo. Kibi nnyo. Banti mayi tuwadawaza mu gavumenti. Baganye neera bakyaganye. Agenda okulira emisambwa giganye ssebo nkiwulira muli. Buli we neetonda waliwo ogunyiiga mpulira n'ogusimbye ekkuuli nga musambwa. Baleetamu ebintu ebikyafu. Abasinze oleeta emberebezi eno be bantu abanaabira mu luzzi olwo. Kakati omuntu yenna ng'okimanyi oluzzi lulabika lwa nnono obanga oluzzi lwatandikibwa mu ngeri yonna gy'otamanyi, waliwo enzigi ezizza ku lwazi, oluzzi ne lutandikira ku lwazi awo. Tugende. Tugende. Kino ekyalo oyinza okivaako. Mukama Katonda watutonda n'emisambwa naye tewagigamba we gikoma. Naye ebintu byonna ebisinga obulungi ku nsi biba bya misambwa. Efirimu egenda mu maaso, ekyalo kiri mu buzibu. Kaakati waliwo omukyala ajja, kyetwategedde ndi ekyalo kino emisambwa gyanyiize. Wae maama! Abadde anonye muti, guno omuti bw'atema awulira akatani akaaba. Mpulira bubi, kirabika eno njala kamunguluze oba akawulukutu ke kakubye. Efirimu egenda mu maaso, yazze kutema muti ng'addamu emisambwa. Waawe maama nnyabo entumbwe yange! Yatema ebintu ebimu bannange mu byobuwangwa mulina okwegendereza, nga naye bw'oyagala obulamu. Kale omuti gw'otagenda kukozesa oba oli awo oba wandigwesonyiye. Agenda okulira ekifo kimubuguja, agenda okulira omuliro mu nkizi, abadde agenda okulira oddangayo. Kaakati sooka olindeko, ogenda okulengera omuti guvaamu omusaayi. Abadde atema maama agenda okulira maama. Kakyeka yatandikirawo kaaba. Maama Kakyeka ameyenda aya basi era mukazi watono ani akaabira ku lubimbi kutema atema, abadde atema muti. Sebo emiti egimu giba gya misambu era ogutema obwedde atema gukaaba n'asalawo n'agwongera, ekitegeeza abadde wattima omusambwa ne gumwanguya. Ate okwetegereza wali olabyeko omuti oguvaamu omusaayi, omuti guugwo omuti oguvaamu omusaayi. Kitegedde mpulidde atema ne kamugamba woowe, ne kamugamba ojja kunnyonnyoka. Kati ono yakirabanga gano mawano, kuba n'omuntu afudde okutema omuti ekyo wobeera bakulabanga senseless. N'asooka avaawo. Efirimu etandika butandisi ate ng'egenda maaso. Okuva mu Emmys Productions natenga bulijjo daga tuli mu West Coast Cinema Hall ekakuba Mbarara. Kakatuddako eyaleese amampaati ngenda mugana wano abantu okukima amazzi mweyita kyoluzi mwe mwalusi bano gwe oli wano wena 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 omutwe gukulinga ekikapu gundi mwana gwe gendereza. Egyo emyaka gyo tegivuma myaka gino byotamanyi ebyo byotandise okuleeta n'amalevu tomanyira. Zanya tugenda gakima ne mutugana amazzi, mutugana amazzi oluzi mwe mwalusima mwefudde nalongo oluzi tugenda olukimako mwefudde nalongo oluzi lwammwe lwammwe kino ekyalo mwe mwakitandika. Ankuba amalusu, ankuba amalusu ali wali abogokanga ddebe buli kimu mugamba kino simanyi teri kwawulira ku ttale, buli wamu mutulemesezaayo. Kati kino ekyalo ekitaliiko gundi tutwawulirewa, tujja kwawulirayo. Firimu egenda maaso West Coast Cinema Hall, tuli wa Haji Rashidi ne Selector Umaru. Oyo muveeko singa emisambwa gino ginnyamba empya nnyaze zankubye jjo ne bamuwamu kale bbiri ezimu ku zo, ate omusambwa enkuba yaagwo. Tomanyi kyoyinza gwe mwana gwe ebyo by'olokopya lokopya, naye ago amalevu gajja kumyuka ng'oluyiira. Tomanyira otiisatiisatiisa ani naawe luyiira gwe waleeta oluyiira. Vubuka weddeko tugende. Bizibu ki by'ogenda okufuna n'ebyo? Efirimu egenda maaso. Omwana ono bakanda mubuulirira nga bw'omanyi ebbugumu ly'abavubuka. Tugende tugende Muvubuka gwe Kikuwaga oligaya ne kamyu ng'omuyita akakoola ffe tukulinze tukulinze gwebeera awo efirimu egenda maaso wefulo wakabi bagiyita obwakabaka bw'emisambwa. Wamma tugende tugende ani gwakangakanga ye Faadi Waliggo njogendayo munnange mutaka ng'asalawo bakole ki bagire kati kumbe mutaka n'ekyeyakola kwe kujja ku kibira kuba bagamba ekibira kino yewava ensibuko ey'emisambwa gyonna egigamba okuba nga gye giri ku kyalo kuno. Kati baagala bajja mu kibira kino banoonye nga gye bayinza okwegayirira emisambwa egyo oba oli awo gikyuse mu mbeera. Ngenda kukikola. Efirimu egenda mu maaso. Bamputu bampaka simanyi na kumanya nkoze ntya okubanga bakkiriza kye tugenda okubanga tukola. Yajegezaako asaze wajje mu kabira kubaka yalootera ddala nga gye bamutadde. Lwakuba munnange emiggo gye bakuba mu kirooto bwe bagikukuba mu alaali ate nagyo tosiita. Ogenda n'obaako ne ky'okola. Simanyi kati gw'olina kuba kumpi tulabe engeri gy'oli chairman emiranga egisooka ate oba oli awo onnyonnyole agwaliko emmandwa kati gwe oba ogenda. Chairman bw'amanya nti ekibira mulimu emiggo simanyi naye kyandibadde kisaana chairman kuba gwe mukulembeze w'ekyalo naye okugenda obwomu nakyo kuba kulekera munno. Batyayo baagala kyalo okutereera naye ekibira kitiika. Ndi awo ngenda naye nga okubuusabuusa kungi munze mbuusabu tamanyi okusinziira webegayiridde ku luzzi emisambwa ne gigaana okukakkana awulira gezaako singa bagenze tuge emisambwa ne gyongera kutaama. Simanyi oba nange kuba n'amayembe genkola nago gava eno mu kibira kati simanyi oba baagawambye kuba newengayita tegampuuna. Kati kisaana gwe chairman n'osookayo emiranga gyo nengenda nembuulira abalala ebizibu ne bino binatu naye munnange ebintu si birungi nti saakuya era ekyokola simanyi dde okulugwo nkubeereddewo nakati nkyaliwo naye era okyagugubye ogaanye. Agenda maaso amugamba ni walema okulabika otereeza abantu n'okuba gwe chairman atwala ekyalo abantu bonna bamputtu lwakuba tobafuddeeko ate ng'emirundi mingi gye nkubeereddewo naye ng'ate gwe olabika tofaayo ku ekyo. Munnange ono omwana eyakoze emputtu egenda mu maaso ga Ssene batumanyira misambwa gikuba nze ngalamira mbu gikuba gikuba gyakakuba abeewaabwe. Sena ono asena awulira ekiwuuma. Sena wama tugende mutaka ali mukola profayiro ali mugeza profayiro tugaana kusonga bwetugaanagaana pulya ne butusi eyo kyamalo gikunkumula oli awo. Sena tugende ye Faadi Waliggo efirimu ekyatandika butandisi nze kakibe kikagube musambwa nkuba bantu ng'oleeta misambwa ne benakuba ejjo tebannabasiibula bali igoro. Ogenda okwetegereza tuba tuli awo. Ono ali wano ku lugezigezi kwatambulira ate nja naggakojo wa munzi mutumanyira mbu mazzi mazzi twakalaba amazzi tanaabye. Efirimu egenda maaso mutamanyira ye Faadi Waliggo laba amalevu kumbe omusambwa gumulaba omusambwa gumulaba ataddemu ekigere kino kifaananako nnono eyakojjo y'emu ng'anaabira ddala sijja na kunaabira kakanaabire wano mbu simanyi misambwa mikambwe gikambwalira eri gasiya. Ogenda okwetegereza yali yanaaba musaayi. Nze sigenda mu Juni ba vaawo. Efirimu yiino omanye amababbanyi emisambwa gikola akantu katono nnyo n'omanya emiwunyo. Gwe yaleese yabadde yamuleseeyo dda nadda butusize butusi butusi butuseemu butuseemu. Efirimu egenda maaso kati yakatandika butuse enkuba etya nze nagigula yagigula mu katale butuse endala. Owe! Efirimu egenda maaso atandise oyita jjajjaawe. Jjajjange munnange wafa tolaamye. Kumbe omusambwa weeguli. Lwaki muleeta omuzannyo ku luzzi lw'omusambwa? Booto booto sijja weegulire ekucapa. Ekucapa. Engatto zange. Bulijjo amanyi n'okaaba. Ku mabbabanyi ge badde nago nga tokiwa nti ayinamu amatondo g'amaziga. Yasooka laya nduulu. Nawe okwata w'atamanyi kati olwalowoozaawo kye yakola. Ne tudda ku bano abagenze mu kibira. Jangu twegayirire ffenna emisambo. Obanga kumusamisa ati amayembe. Bajjajja nzize emisambwa gikuba ne wojjira mu kanzu eddugala guyinza okubba olw'ekyo. Jjajja, tutandikire wano. Tutandike okwegayirira naye mu kwegayirira kuno kyetaaga tubenga. Kuba kati guno omuggo ogwasembye wano gwe baataddewo kitegeeza. Yeekakasa nti bw'obanga weegayiridde bubi oyinza okufuna egy'ente. Mu miggo muba kiba kibonerezo. Fukamira. Emiggo oba obonerezebwa naye waliwo gye bayita egy'abaguta. Abakulu. Munnange mmwe bakulu mmwe bakama baffe ate ffe tetulina gye tusobola kukola munnange we mutali munnange mmwe bakulu munnange. Bange tutuno. Naye tubadde tuzze kale mubeere nga mutusaasira naye emigo nga mutukubye mingi. Nze nanze nampulira ntugibwa butugibwa kibooko bamube kibooko awulira ebikugunyo bizimbye. Egenda maaso. Mukyala waffe. Ono ye mugole waffe. Kati ogenda okudda eno waliwo aleese omukyala. Aleese omukyala y'ani? Okujja okutufumbirwa. Bali mu laba omukazi gwe baleese. Kale nno mwogo ono mwannyinaze Nannyonja. Mutaka awasizza aleese. Okuwasa kiri mu butonde era kikola kya bwakatonda. Ate nno mwe tetuli babiri. Era ekindi n'ekyalo. Ani awasa? Ogenda okwetegereza eno omwami aleese omukyala kumbe bamulingiza. Omwami ono y'ani? Ayanjula omukyala ono ewa mwannyina. Wajjanga wano nga buli kimu otegeeza. Munnange buli kimu ky'oyagala bwe mba siriiwo mwannyina zaakimala. Kale. Era bw'obanga waliwo ky'otategedde buli kimu nze newe sibaawo ajja kukikola. Ye mwannyinaze oyo mwannyinaze buli kimu abaawo. Neyanziza. Munnange nange. Ng'agamba. Wulira. Tino bye nakutegekedde. Mbiwona. Akabuuza ajjako. Muwe. Ekyobufumbo kigenda mu maaso bamuleese omukyala. Naye waliwo alaba muwasa. Kwata. Mwana gw'ofunye eggaali agenda gisotterawa. Waliwo alengera. Mugenda kusotta magaali gwe musajja gwe gwe. Tutte. Olabika oyagala kunnyingirira nze saagala muntu azannyira ku bba wange. Kati laba ate firimu weetandika. Mbege tuli mu simingi ewaka tufa. Eno waliwo abakyegayirira. Ogenda okwetegereza guvuddeyo omusambwa. Omusambwa omukulu guugwo. Nadduka ne mumalako ensi bajja kusigala nga babayigga. Naye nze nsobola okubayamba. Kati ono we baatuuka yasooka n'ajjukira ekibira kino yali akibaddemuko omusambwa gwamu. Era amateeka agandi. Ekisooka kuno tekusaddaakibwa. Yali abuliddeko mu kibira kino ne mukazi we era omusambwa guno omukulu gwe gwamugamba omumukuuma era ne gumusuubiza obulamu obw'emirembe. Gwe gwe omusambwa omukulu ono yali mukyala wa chairman. Lwaki agenda mu maaso n'okuleka n'ajjukira bino? Kubanga oli amuzizza mu kibira bajje beegayirire emisambwa gino. Kubanga guno gwe musambwa omukulu ogwali gukulira emisambwa gyonna emirala egikuba ekyalo olwaleero. Bino bye tulaba by'emabega abijjukidde amaze kujja ne munne jjajja mu kibira kino okwegayirira emisambwa. Era omusambwa guno gwamugamba okumutaasa ebizibu byonna abijjukira. Ono ali mu kwegayirira kumbe ono ajjuke owaayi gwe nga tosaba. Gwamugamba waalisobya gugenda kumukuba. Ndi mu kwegayirira ekintu. Emisambwa giganye buli weegayirira gyongera kunyiiga. Nze gwe sitenguyibwangako misambwa. Nze mba nakafuka n'obwe pa. Nga gijjirawo dakiika ntono nnyo nga gijja. Yeewuunya emisambwa luli yagiyitanga nga giyingirawo mangu mangu, naye kati gya mputtu. Ate omusambwa kasita guwuttuma omanya gugenda kuba. Bwekiti bwekiri. Kirabika gundi gwe waze tolina wuzu, ne mu misambwa ogenda ne wuzu, ate nga wuzu kinaawe. Bannange ki? Kintu kino nkoze bubi nnyo. Kinene. Kuba mpulira gye agiwulira minyiivu. Ky'ogikola kibi. Oba wagikola. Olabika emisambwa go waginyiiza. Lwaki bwe nzize naawe ne mpulira nga muli gyongera kutaama butaami. Kumbe mutaka ono alina endagaano gy'akola n'emisambwa gino. Ndagaano ki? Muluwa. Munnange mujje. Kati ate okunyiigirayo tekikola. Afadhali mujje munyiigire we tuli. Oba omusambwa gunyiigiranga keewala kuba ate we gunyiigira mu maaso go. Ganyi. Katunoonyeeko awalala guno byaga emisambwa giganye. Ne bw'ayita tegyanukula. Ate nga gyonna awulira weegiri. Omanyi okulira emisambwa nga weegiri naye nga tegikwanukula nga tolina n'ogumu gw'olaba. Tugende kuba kagirabika ginaatera omenya emiggo. Nze nkubuulidde. Tuve wano. Chairman ng'asituka. Efirimu egenda maaso. Nagambye Endioki Gaza Music Empire. MC Gaza Masasi. Nono MC tagundi ono. Naye ono MC ow'erinnya lye. Eryo ly'ogambye eryo eryo. Fuukidde eki. Efirimu egenda maaso. Okubivaamu kwange simatidde. MC Sebo tagundi gwe. Nejje nga esemba tukwagala nnyo naye ng'ekintu kyo kyetiddako ekyo. Nagambye tuli mu West Coast Cinema Hall ewa Aji Rashid Selector Umaru. Obumanyirivu nga n'okumanya obumanyi. Kakati ogenda okuva eyo mutaka kyeyakola yajja ayombesa mukyala chairman. Walabika waliwo ekintu ke basirikidde lwakuba emisambwa kyagaanye omubuulira. Kandiveeko abantu kabakunkumu. Kati emisambwa kagibatuge nze kye ŋŋenda okukola kwe kuva ku kyalo. Kumbe mukyala chairman awulira. Njigijja. Kati nze nkoze mukyala chairman n'adduka. Chairman jjukira mu kibira jjukidde waliwo ekintu kye baakola n'emisambwa egy'endagaano. Mu nnyumba ye. Kati gw'omanyi naawe kegikutugeko kuba ŋŋenda gigamba gijjeko ewuwo gw'ate okusulwa emisambwa 6 gindi mu kifuba, misambwa 6 gindi mu nkwawa, sirina mirembe. Gyamugamba waateera ekkanzu n'ebika ebigere fimbo. Azini kibooko. Tomanyi bataamu kunjajjasa buli wamuyita jjajja amuleetera bizibu. Musajja ate yalina entumbwe ng'ebigula, entumbwe tekyabigula bizibu. Munsaasire. Munkoze ekyajabu. Ngira okugwamu. Bannange nga mbonyeebonye. Bantu bange. Gyamugaana n'okulya ennyama awo emisambwa gitulekemu. N'awuba enkonyogoze. Mbakolimidde nammwe gibakubemu. Saagala saagala. Talina mbaliga talina bitego oba ayina ki? Egenda maaso. Kasibante n'awasa omukazi n'amuteeka ewaka nga ggwe wano. Kale ogenda okudda eno jjukira baagayi Kasibante yawasizza. Yaleese omukyala. Naye mu kuleeta omukyala abadde alina ekiwala bambi kyadeddeya nakyo ekakoba awo. Kisuli abadde akireetaleetanga. Umaze. Naye mbu kibeera nnyo mu kizungu ate eby'omu kizungu obimanyi. Teyalibadde Kasibante. Kati ono yakirese. Ate n'akikolera omukazi. Kati akola tutya bannange? Nini okoze otya? Nagwe ndi lubuto. Ate Kasibante ono yadde amaze omuwagika. Kye tugamba ali tumbu ate tumbu yiiyo etandise okubeera macuwa. Nze bwe mbeera ggwendo nze ntaama. Ku kino ekyalo kyaffe amayembe gali buli wamu waliwo ne g'osanga mu kkubo nga lya bwereere. Luga omuntu. Naye nange agenda kungwako. Kasibante yawasizza. Naye nga ku kyalo kuno abadde alina omuwala gw'ayagala y'ono. Kati mukwano gwe amubbiddeko n'amugamba gwe ddaawo. Naye ng'ate ekyamazima Kasibante mu kuwasa twalabyewe waliwo n'akawala akalala akaana akato nga kamwewerera. Kamugamba owasa otya nga nze mukazi wo. Ebintu by'ensi bikambwe. Oli gwe bakyaye ono ye chairman taata wa Kasibante. Famire yaba neetaaga kwetegereza. Kati ogenda okwetegereza chairman waali bino byajjukira. Lunaku lwe yayingira ekibira Muwala akaana ne kamutwala. Gwe kaana gwe ntwalawa? Chairman wali abijjukira waka. Lwaki onkulubeesa? Lwaki ontambuza onneetolooza ekibira kyonna situganye mu nnyamba? Emisambwa jajjanga. Emisambwa jajjanga ewa chairman. Era chairman alina ebintu bingi bye yayitamu okulabika ni emisambwa. Kirabo ojjirira okumanya. Kaakati oyagala okumanya buli kimu kyonna ate nga tolina kumanya. Kaakati njagala weebake. Wonoozuukukira nga tonnandabako. Omusambwa ne gumwebasa. Naye bwe tuba tetwerabidde kano ke kaana akaalabye bali Kasibante ng'aleese omukazi. Eno y'ensi. Obeera n'omukyala abeera ng'oyisa ku mayembe awo oba tuli ffenna. Yiino. Kubamu akafaananyi Selekita Umaru. Walonze kkubo lyo mu kizungu. Oba oli ku njawulo n'afuuka omusota. Ogenda okwetegereza ng'omusota gw'ogudde mu kafuba. Abijjukira. Kati omukyala yajja. Owange olowooza ki? Ebizibu bikutommera ewaka n'otandika otunula ng'akakakampa. Kati chairman tali bulungi. Egenda maaso. Kumbe omukyala ono alina engoye ez'abadde aludde okwambala. N'amugamba sagana okwambala bw'otyo. Okimanyi nti ezo engoye tolina kuleka ndi ozambala, oyala leeta buzibu. Ono talina ggume, ye kennyini ly'eggume. Janze enkoye okubonaabona mpitaako. Omukyala n'akwata bbaawe mpitaako. Yamuyingiza enju ng'alina kyamugamba n'amusibirayo. Sadda mubulire buli kimu ekyaliwo sobola okutaasa abantu. Leka naawe ojja kwereetera emitawaana ebyoyogera byaki? Gwe tomanyi buzibu bwaliwo. Mbeera naye bwe mmanfuniddeyo obuzibu abaana bange. Ebintu byonna ebyaliwo obimanyi togenda. Ogenda mukya. Kaakati omukazi kye yakola yamanya bbaawe yamulemesa ekituufu ekigenda mu maaso ekitawaanya ekyalo akimanyi. N'asalawo n'amusibirayo n'agamba ye kagenda abulire jjajja. Musajja atu jjajja wuuno. Oli agambye kagenda abuulire jjajja. Ekyalo kirekeraawo okubonaabona kuba buli kimu kyonna ekyaliwo kyava ku bo lwakuba oli tayagala kwogera. Kati bamusibiddeyo. Bonna nsobola okutaasaamu abantu. Jjajja ali wano yeebuuza. Muntu akoze atya? Amayembe ne geewaggula, mayembe n'engayita tegajja. Amayembe n'engayita tegajja. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Nkoze ntya? Kyalo kino kyenva nvaako naye amayembe ganaasigala. Waliwo okukivaako ne gadda. Tugenda maaso n'ekifaananyi. Efirimu egenda maaso. Aba ali awo. Kaakati eddogo lyo ndirabye olirese emmanga mu luzzi otadde eri amayembe sebo ganjiikira mu ngalo butusi zibuuka butusi eyange gye nagula butusi n'ebuuka oyagala kunzita. Amayembe ogambye kiki? Butusi ebuuse. Saakugambye. Nagambye ojja kufuna obuzibu mwana gwe n'otawulira. Omutwe mwe gwakubangaliranga embazzi. Mutwe mukalu. Mutwe mufu. Sejjembe. Kati awo waddidde engatto zange n'ozibba n'amayembe go ojja zireeta. Tewogamba kuba ninze nze kayina butusi wano kyo. Ali ku ngatto ndinoza kyalo ndikanga omulimu gw'okutereeza ekyalo. Obadde kiki okuloga abantu? Kaakati amayembe ogalina. Ogayina. Walinde si. Atandise omulangira. Tonangira amayembe njaga kuwamu ogawulira obuzito. Tomanyiira. Ngenda wa chairman. Ngenda kwa wabire wa chairman onkuba amayembe. Agenda kola ki? Omanyi bw'obeera ennyo n'ekintu otandika okifaanana. Ono ku mputu gy'alina faanana ng'emputu. N'ebyo obuzibuzi busimanya bakuleetera ng'ogenze ku lusozi bwonna tugenda kugenda oba tebulye tubulye. Muvubuka! Yamugamba agenda kulya n'obubuzi bw'amayembe ge. Mutumanyira-manyirano. Kwata ku mbuzi emu kale kweyonka ojja kulaba. Ono ebbanga lyawangadde n'amayembe atandise otunulanga lubowa. Obubuzi bwe tugenda kubulya kireka obubuzi bwe bukwewaza. Olabika obubuzi kumbe onajja munoonya. Munnange gyebaleko jjajja. Munnange jjajja nze mbadde nakyenyala okubuulira tugende mu kibira. Mu kibira gye navudde ne mpulira nga emisambwa gimenya emiggo. Oyagala kunzisa. Munnange njagala nkubuulire naye sisobola kubuulirira mu masaŋŋanzira tugende mu kibira gye byatandikira. Aa ebintu bino amayembe nange tegakyanjagala emisambwa gyakoze eki? Emisambwa gyewaggudde. Efirimu egenda maaso. Jjajja okakanya obusungu. Tugende babiri nze nkunnyonnyola buli kimu nkimanyi. Asazeewo omukyala ono abe ng'ayogera. Abantu babataasa baleme kufiira bwerere. Babitugamba tuli babiri. Ne jjajja. Ayagala mbuulire ng'ali naye. Mukazi gwe lwaki oyagala tugende mu kibira gy'oba ombuulirira? Ate ng'ozze weesiize ebizigo tobanga oyagala kukumbuulira bukumbuulira. Lwaki tombuulirira wano? Abakazi ate ennaku zino bayiga okutomera bayiga abasajja n'okubagamba. Munnange tugende eri mu kibira awali. Toyogera kya kabira kakwafu kuba mu kabira kakwafu ovanga kabira obudde nga buziba ssaawa 7 ogw'emisana sigendayo. Sigendayo. Misamba minyiivu. Mbulireyo male emyaka gyange nga sirya. Jjajja tugende bambi nkwegalire kale. Tugende mu kabira kale. Atambula nga akabira. Omulaba? Atandise otambula nga akabira. Efirimu egenda maaso. Kati ogenda okudda ewaka ewa chairman. Mwe famire ye Kasibante. Baagala gamba taata baawasizza. Mujje nyammwe ansibidde wano. Chairman bamuggaliddeyo. Oluggi lwali lutomeddwamu enkuyege naye tayinza kumala gakola ki? Galumenya. Kuba lugulwa ssente. Mwana ng'ayiiya ng'aggulira kitaawe. Lwaki bakusibiddeyo? Nyammwe ayagala kweddiza maka. Nyammwe alabika muli alowooza ye taata. Otubuuza maama oba mulwanyi? Abaana bo balabika bakiraba taata waliwo ekiriwo. Lwaki abadde akusibira mu nnyumba ye n'atambula n'agenda? Ffe tuleese mawulire ga ssanyu. Bw'osooka odde munda. Bannange bansobera. Kumbe mukazi we akutte jjajja bakkiridde mu kabira. Jangu. Tusanyusa balaba. Kati olwawulira ekyo yajjukira. Alina byajjukira omukyalo ono. Alina byajjukira. Efirimu egenda maaso. Awatuufu balaga batamanye. Byaliwoko nga waliwo abanoonya era ne badda mu kabira. Ebyo byonna abijjukidde yakatuuka ku mulyango gwa kabira ng'ali ne jjajja. Kiki? Ng'owubye. Olina ky'olaba? We yazze ne bba w'omukyalo ono chairman. Chairman na kabadde ki? Olina ky'onnetedde mu kibira naye ala kunkola ki? Tobanga olina ky'oyagala okunkola mukazi gwe gwe oba olina ky'oyagala okunkola gwe njayo tuddeyo. Nedda just mbadde nga batuyita eri. Lwaki tetuyita wano? Nedda tuyita eri. Kale oba oyala tuyita eri gwe oba okulembera jjajja mugezi. Oyagala muyisa eri watezeeyo amaggwa. Wakoze kyaki? Nga bayingira akabira. Kale ogenda okudda ewa taata. Wasa omukazi nga to. Lwaki owasizza omukazi ng'ate okimanyi ebintu bino? Taata. Ebyo by'oliko taata nze nagaye sijja fiira bwereere. Obulombo bwako? Tetwagamba nti tomanyiyo bulombolombo ku ggwe. Omwana ono aliko obulombolombo. Ne tukola endagaano n'emigundi eri bwe tolina kuwasa bwe wayagala kuwasa ekyokuwasa okimanyi. Kiki? Kati ate kati nze onziza mu bya misambwa nze ndi musambwa. Bya misambwa lubeere. Bya misambwa byammwe. Toddamu nakunyumiza bya misambwa taata. Omukazi. Mwana gwe wakoze mu by'okuwasa. Daka. Ate n'ojja omuwasiza ku ttaka lino ly'omanya emisambwa kwe gikulengerera mwana gwe. Sambwa gigenda kuba gwe tojja sigaza mannyo mu bibuno. Tonyumya. Ensi ekula. Omuniga bw'aba nga yagadde omukazi ne bw'aba atambula nga kinnamatimbo aba gwasibiddeko. Kati yalookinze. Ebyo baali baliko nawe ebyo eby'emisambwa emisambwa mwali mugita emisambwa tugikuba naffe. Nakuwasa. Kaakati omukazi genda omugobe. Mwana wange genda ogube mukazi wo. Wa. Gamba genda oyawule omukazi ebyo oliko oli mu muzannyo. Mutandike ntya mugamba. Kati mugamba ntya nti mbufuluma ogende. Mukazi ali mu laavu yenna emunoganye laavu jja buli kimu yonna laavu. Mwawe yazze mbadde mmanyi we nagamba onoosanyuka oli awo naye mutwe mukalu. Taata obadde ki? Era nje mugobe. Ngenda mugobera ogeza. Ogeza wawe wawasa togeza n'oyogera ku ky'omukazi. Omwana n'atabukira kitaawe. Obize ku kyalo ovezenga oyogera kino. Efirimu egenda maaso. Nga yeeyongerayo. Aba ali awo. Bannange. Era yemmwe. Waki naye nammwe tuvaako. Lwaki tonviira mu bulamu bwenkaana ggwe? Egyo emyaka gyo giwasanze naawe. Kyagamba nti nze mukazi wo. Nze ng'olina okubeera naye nsabala nze ogungattako oze mukyala mukulu. Ebyo naye ebyo byali byeri mu gundi. Kati buno obulamu bulala tolina buyingirira. Oyogera ng'ani? Endagaano byaggwa byako. Baakola endagaano n'emisambwa nga yalina okuwasa omuwaana ono. Ssebo ate nno kawera nkulukuutu. Bannange. Naye nno abaana b'ennaku zino bakambwe. Kati Mandeeva agenda okwetegereza. Wulira nnyo. Bagamba basigaddeyo mundeke. Sooka olindeko. Ye famire ya chairman Mandeeva agenda okujja. Beboogera eby'emisambwa. Wulira. Wulira wulira. Tewali ki? Tewali ki gakusanze okukamita omusaba obadde omusaba? Wulira ettabu. Kati ye Mandeevu ku ntegere bw'asanga emyaka gino nga gifukamidde ku kaana kali. Yamanyirawo kati omuntu oyagala kwawula kaana kato. Ekyotegeeza si bwe kiri. Gundi gwe. Kale mwaba abachairman mwebe twesiga nnyini kumbe muli ku baana b'abaani n'akaana no kagamba akaana takamanyi. Kumbe kali akaana kasambwa atakakaŋŋa. N'abaana abatono olyokuyigamu omusajja omukulu ye abakazi bangi. Toyina bw'otayawudde gusajja ggwe mutwagaza ki? Ye lwaki mutwesibako obwenkanidde awo? Laba kano. Ŋŋenda kwawaabira. Tomanyi kyewawaabira. Lwaki n'abaana abato lwaki naye musajja gwe mutuswaza? Ndeevuze nsula bubi. Efirimu egenda maaso. Simanyina kumanya mazima. Kitaawo taata waatubonyaabonya naawe otandise otubonyaabonya. Omwana omuto atugobye mu bibira buli kimu. Oli ku kyangatto. Nze kino kitwala bulamu. Gw'oli ku kyangatto. Ngende wa chairman ensonga zemulenge. Togenda. Kale tubiteeka wa chairman. Kangende kusasa gye kyalo kyonna. Kangende mbuulira buli omu. Mandeevu. Wuliriza. Ndeka. Ndeka. Tuuka okomewo. Gwe Mandeevu. Laba ekyali awo. Naye nammwe lwaki tonvaako? Kale musajja wuuyo alabye mbu simanyi neegayirira kaana kato. Ojja kunjagala era olina okunzaalamu abaana dazini. Ebyo oliko osaaga. Ne katema kannakyala. Nakyala ndeka. Naye bannaye ogwa ku muyaye ng'amaze okwaka oyowooza simanyi mpasa. Okimanyi obwedda nnoonya amazaale. Kali waliwo akutte sikuodi. Chairman tumukube emigosi tumuvaako nga tannafootoka. Yitawo! Waliwo emigo egize. Tusalewo leero. Tesobola kukkiriza. Kikibadde. Ekintu kiri kimu. Twagala tutegeere. Oba owulira tokyalina maanyi gasayirawo kyalo. Laba ekigudde wano. Bano waki mugenda maaso mu bintu ate mukalamuka obwenkanidde awo? Lwaki mukalamuka? Tukoye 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 tukoye. Abantu bali eri bali mu kwekuŋŋaanya. Bw'oba tosobola kubanga oyamba munno gw'oli naye omanye akakiiko kaba k'abantu 9 chairman ne vice. Amazzi gonna gafuuka musaayi. Olaba nze ndi musajja mukulu bukyambeerawo sirangako musajja kulaba musajja ng'agenda mu June. Yagenda kati tetwagala twagala omusajja ono atuviire. Owaayi totaama bw'otyo. Ekintu eky'okutaama ng'otandikira ku bukumbi. Bw'obanga naawe olaba oli wamu n'oli omuwolereza afazaali emigo gy'oli tugikubemu ggwe. Oli muntu mukulu asobola okugalamira ku migo gye. Kati lwaki tokwata akakumbi ne tugenda oba kumuyiikula ne kiba nga ggwe otukulembera? Bagenda mukuba. Abakazi ku kyalo kuno kwonna bavuddemu. Kati ogenda okwetegereza buli mukazi adde olubuto ku kyalo lwavuddemu. Buli omu. Kati Sire Queen agamba olwo nduwonye. Bw'aba yajja ku Sireyi ng'aba agamba nduwonye. Mwami Kakooza oyo yangobye ku luzzi. Efirimu egenda maaso. Kategeeza nti ekidomola kyange. Baagala. Ekijja kijje naye Kakooza. Temuli ensonga zonna zonna. Baagala omusajja oli bamugobe bugobi. Oba se kyo bamute bamanye nti gwe omuteeru guweddewo kuba omuntu bw'aba ng'alina ekintu ky'akola. Nga ne waali omanyiiwo essaawa yonna ayinza okudda. Akulembedde sikwode y'abakyankalamu ye wali ggwo. Mandevu ogambye wagenze mugundi. Obadde onaaba? Ku luzzi wabadde ogenze kukola ki? Baatugamba amazzi ge bulamu. Kati nkwata ntya amazzi ne gafuuka omusaayi? Kye njagala omanye oba tosobola kinnyonnyola naye mbuulira nkukiike lumu nve wano. Gw'ate oyogera olinga awolereza oli otusobedde. Amazzi gafuuka gatya? Nnyonnyola ekyo ŋŋende. Ebisooka bya muntu omu wate tubalewo ensonga. Tukwate bulungi ensonga. Omusajja tumubuuze bubuuza. Atunnyonnyole. Atunnyonnyole nga maama tumukwate bulungi maama ffe batukwata bulungi woowe. Ebyoga omusajja tumukwate tugeye tumuwuule balina mbukuuli. Waliwo emiggo n'embukuuli balina mbukuuli. Baagala kuwuula muntu. Bwana gundi. Kale bagamba nti ekisinza oleeta obuzibu bwe butonde. Ate ng'obutonde obusinga buyimiriddemu emisambwa. Kati buli w'ogenda n'otema omuti ate omuti ogwo bwe guvaawo ne watabawo guzzeewo kitegeeza obutonde bufa. Katonda yatuwa ensi. Oba tutema tuteme toddamu tunyumiza mbu simanyi emiti gikaaba. Ne balumba. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Wamma jangu gw'oli muntu mukulu egyo emyaka gy'okufa ekikolimu. Olaba ebibira byonna ebitwetoolodde bya misambwa. Emisambwa gyalinga gigamba togenda mu kibira kutemayo nku wabula funa olukwa olugudde nga lwekazizza lw'oba otwala lw'oba ofumbisa. Naye abantu bagenda mu kibira ne batema ne batemamu amanda so nga ate emiti gino emisambwa mwe gibeera era n'obutonde buba bufa singa abantu bagenda maaso n'okutemaatema nnyo emiti. Tuziddamu omulamwa. Okutwalira amateeka mu. Nandi chairman badde osirise nnyo. Mandevu. Kakati omanyi nze kamale okutuukako ewaka. Ate kukola ki? Efirimu egenda maaso. Tetugenda ffenna. Ate luddawa? Ku poliisi. Ate ku poliisi kolayo ki? Nikulina amagezi. Nje tugende omusajja tumuwabire ku poliisi bya chairman biganye. Ebya poliisi bya. Baagala omusajja bawawaabire muwawaabire. Ensolo za chairman Ebyo ebintu by'oliko byo tunaagamba tulinde munaakadi mukulu munne tebijja kukola. Nimba nja tusooke tumuweemu. Naawe sooka omuntu omugire obe ng'omulaba omusitadinge muweemu akadde yeesoti ng'oba oli awo anaddamu amagezi amagezi gambula muvubuka ganajja mu bukadde obadde ki naawe ekyo tulwisa bulwisa. Oba naawe kati nyalo oba naawe osiriwadde nga bali nga naawe ombuulira nga ndeeta ekyalo tukukube bulungi nga bali tugenda obbakuba oba kati kirabika kati ate nawe otandise kunuunika bunuunisi baamu. Gana n'okuwasa. Otegera. Efirimu egenda maaso. So lwaki tukyalina okimanyi kupira n'obusungu ku kyalo kuno seba abadde alina akaana mutabani w'oli alina akaana kabadde aliko akaana akato Buli kimu bakyaddiza, abeddiza enzizi be batuloga, be babeera n'obwana. Kati ndi ku lwange. Kwata mpola mpola. Yagamba ali ku lulwe kati. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kaakati bano nga bayingira kibira. Yamugambye buli kimu akimanyi. Nfula basiru. Tugenda maaso. Temuneesirwalizaawo. Atandise okuyomba. Mukazi gwe lwaki toyogera ekituufu? Lwaki waŋŋamba olina ky'omanyi? Naye bulijjo ndeeta oŋŋamba tweyongere tweyongereyo. Oyagala kunkola ki? Kuki? Simanyi oli wa mu kizungu oyagala kunneefuulira. Nedda ekikulu kanisa tulina okumanya atuufu enna okubuulirira. Ombuulirira ky'olina kyala. Nina kye njagala nkubuulire nkulage. N'amugamba olunaku lumu bayingira ekibira kino ng'ali lubuto. Tugende. Yali lubuto olw'omwana waabwe ow'obuwala gwe balina omuwala omukulu gwe twalengedde mwannyina waani wa mutabani w'ono. Naye bayingira ekibira nga aliwo ekibagoba. Obuzibu bwatandikira bwonna. Oyagala kunziba. Buulira amazima. Kati nange ngenda kubuulira. Lwakuba naawe olinga atayagala kubuulira. Omulaba bw'atunulanga akabangali. Ayagala kwetikka muntu. Nga nakikumira ebbanga. Sirina gwe nali kigambyeko. Ekintu kino yali yakikuumanga kyama. Kyogere. Kankikugambe. Ngenda kyogera, kyogere. Genda maaso okyogere. Nga tokyogera. Mukunja. Ffe tuli beebukunja mulalu. Nfudde obadde ondeese kundya. Kirabika mbadde mbulo katono nnyo ntuuka awali epiki. Si kyekyo, si kyekyo. N'omugeza n'ondya. Nedda jjajja. Anti mukunja. Mpulire. Yamuleese ambuulire. Omukyala ono yali mukunja. Abakunja bali abantu. Nensalawo okufumba. Kati nze munankale waffe twali tulya. Naye nze nenziruka kasita awulidde ekyokulya atandise okuteekamu livansi. Kyalo ono mu manzi. Kati twali tulya nze nenzirukayo naye nga nze nkoye okulya kuba kale bampanga nnyo obugere bw'abaana obukonye. Lwakuba ate bwo obuwongo twalyanga obwongo bw'abaana nga tubulira ku muwogo ku kyayi. Oyo yali muli. Kati yakola n'addukayo atandike obufumbo obubwe. Kye kino kyamunnyonnyola. Naye we yadduka ng'asazeewo agende atandike amaka. Ku lw'okuba ewaabwe ye yali omuyizi abamu ku baayigganga obulungi. Bangi abantu balekawo ennono zaabwe sebo n'okulya abafu nnono. Bano be bali abeewaabwe. Oyagala ki? Weekukumeni. Olabye bw'omanyi okuwunyiriza. Okimanyi nkuwunyiriza nga mbwa nze nkonga lusu. Tusaaga. Zinakugamba ne bw'onaalagawa. Nze tebanziruka bukyamaani muka. Bannange lwaki temu- Naye lwaki nze temunvaako ne ntandika obulamu bwange? Nga twakuterekera obusomyo olina okujja owuta akasomyo. Oli awo. Ozze mu kufuna mbuto. Ssebo oli eno oyagala na kuzaala. Ogende ozaala abaana mu lulyo lw'abatalya ojje otusubye. Gule eno weekukumye. Nedda olina okudda eka olina okulya. Nze sijja kulya. Ojja kulya. Nze nabavaamu. Totuvaamu bw'otyo. Toyinza kutuvaamu. Nze saagala kudda mu bintu byammwe mundeke nze nabavaamu. Lwaki temunvaako? Ebyo oli ku bibyo. Mama osaaga. Ebyo by'oliko. Kumbe taata yakomawo. Nafumbirwa nenfuna ekika ekyange mundeke. Ng'ekiri wano taata omukazi ayomba ne mukoddomi. Kiki gwe muko naawe? Lwaki mutulemerako? Lwaki omukazi temumuvaako mukazi wange? Tetumanyira ssebo oyo mukazi wo tetujja kuddaana okubeera muzaala mulina n'abaana naye ng'abaana tebali ekyo tekijja kukola. Semuveeko saagala kulya. Nze navaayo ne mbadduka mundeke. Yeegayirira yenna Lubega Fiona. Ogaana otya okulya obwana bwonna obulaba butunula ng'enva obwo obwana obusaana kuwuuta bwana bubulamu butungulu na nnyaanya obwo buleete tubulye obwo si bwa kika kyaffe tulina bumanga. Gwobeera ggwe muke yandize ng'asaba ente mutaamu ayagala kulya kaana ka munne omulaba bwana ngenda ggula loyiko mbulunga akanzaali kasi ngenda bbulunga akanzaali. Laba muke entambula ya muko laba bali bakunja basala empewo bannange. Awo emisinde we gyatandikira awo emisinde we gyatandikira yitawo efirimu egenda maaso akola akale baasi. Mpulira enva mpulira enva. Ani adduse n'enva? Muko mukoddomi azini muko. Olaba omugongo gulimu obusomyo bw'abantu laba entambula. Musajja mukambwe bano baabano. Baabo maama yali lubuto. Lwaki tetuddukidde eno akooye? Tetuyinza munne kuddukira ku kkubo. Buli wamusitula abanga amukwata munda. Ajja kunzaaza omwana nga tannatuuka. Baddewa baddewa. Efirimu egenda maaso nga bayingira kibira kunoonya we beekweka basobole okwewoma muko basobole okwewogoma ku muko. Bayingira ekibira kumbe mwalimu abaamu bwe bwakabaka bw'emisambwa obwogerwako. Sebo n'emisambwa mubaamu ogwaki ogw'olugambo mubaamu waliwo ayingidde amatwale. Okudduka omusezi n'omusambwa odduka ani? Okudduka omusezi n'omusambwa ani gw'odduka? Efirimu egenda maaso. Baabo bambi kitawe baabuwe bambi laba enjala laba enjala bannange enjala ziringa bijiiko. Bayingidde ekibira kibira kya misambwa emisambwa egirina enjala enjala ziringa bijiiko. Nabo omusambwa bannange n'emisambwa giba misambwa yenna mukisajja ke olingina n'emuzi bali mu kibira bakukuta kumbe emisambwa gibalaba. Guguli guguli omusambwa ne gunyigako. Efirimu egenda maaso. Ssaabasajja waliwo abalya mmere abatulumbaganye. Ogenda okwetegereza alipooti ekoleddwa ono esaabasambwa. Kaakati alipooti nejja waliwo abayingiddewo bo bano tebalya mmere. Genda. Emisambwa girya ki? Oba girya myoyo? Emisambwa girya myoyo. Bali baba balya mmere emisambwa giba mirya ki? Kaakati ye Ssaabasambwa yalabanga abantu bano abayingidde ekibira leka tebalina buzibu. Era n'agamba tunoonye nge tuyinza obbayamba kubanga waliwo obuzibu obujja bubanoonya. Ye Ssaabasambwa kyagamba. Efirimu egenda maaso. Kiri mu kibira ky'emisambwa nyoka nyoka oba ne mukazi wo nga musambwa nga kaakana akaana kwamu akafaananyi olina omukyala waka naye nga musambwa bw'aba agenda mu katale ayiringitawo bw'atyo. Afuuka emmamba. Emisambwa sebo n'emisambwa emisambwa giba ne ips. Mulimu emisambwa egirina ips. Mulimu egyali amamesa ne gye bamma amata bakuba. Gimubonga. Omusazi n'ayina amaanyi era obwedda atambula nga akakoomi. Bamukontrolinga omutwe embirizi ne ziwaga. Akasaki yasuza ali ennyama ye mukufu. Buli lulumba. Wowe. Yaye wuwi. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Ssaabasamba yagambye mutaka ono tebamukiriza okuyingira basooke bakuume bali abayingidde. Akasingaga. Ssebo nja bafuna. Mutaka ng'awera nkolokota ebyo musaaga. Ebyo bye muliko musaaga. Laba emisambwa mulimu emikadde gisenga gijjajja. Ate bagamba giwangaala. Emisambwa mu kibira. Bano baabano. Kumbe emisambwa giri mu bataasa oli abagoba. Akabira kale kati kayingiramu ba bitambo. Mujje. Newe munadduka ngenda kulya kakaana akalenzi. Nako koyina mu lubuto kambakubire kambaga bagule ennyaanya. Musaaga. Musaaga. Egenda maaso. Ekibira bakiyingira. Teweerabira nti ebintu bye tulaba bino jjajja ali mu binyumya. Abali mu bimunyumiza omukyala. Amubuulira wa waava obuzibu era lwaki emisambwa minyiivu. Kiki ekyakoleddwa ekyaviiriddeko emisambwa okunyiiga? Kubanga bo balina endagaano gye baali bakola n'emisambwa nga tebannakola ndagaano. Bino bye byaliwo bye tulaba ebyasooka nga bali mu kibira bataawa ng'omukunja abanoonya. Tuyite wano balina bye baafulumira. Nalubega Grace Fiona tebamanyi wakudda. Omusamba kye kintu ekiggala enku amakubo gonna. Muli kubyammwe nja kubalya. Nja kubalya. Munaddukirawa? Naye munadduka season namba ennyaanya nja zirima. Afazaali naye nga nina obbalunga mulina okukola supu. Nja kubawuuta. Kumbe omusamba guno omusamba ogwa ipusi gugenda gubalaba. Egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Twagala kumanya okusooka biggwera wabawummula. Kuba buli kkubo erifuluma ekibira omusajja abali bubi. Kyokka ate ono mukoowu kuba olubuto lwali lukuze. Tugenda mumusangawo. Tugenda maaso n'ekifaananyi. Nagambye leero tuli Kakoba West Coast Cinema. Atusanga mu kibira. Ewa Haji Rashid. Guloza butunafuluma. Ate nga Selector Umaru yagambye tukikube tusooke tulabe ebina Uganda. Musanga lakyo ngamba. Tulina bano abaana aba Gaza Music Empire mu kuddako abo batusanyuseemu ate tubaye nga tukigala ne sinema endala. Genda ebbala oyo musajja atusange. Nnyinnyonnyola. Kati omusajja oyo akyatulondoola. Nja kuwulira. Kumbe ono yali asirikidde ebyama. Nga tayagala kugamba bbaawe. Omanyi ssebo n'abakazi batereka ebyama ate omukazi aba yaterese ekyama ne w'omunyonyoogera. Akuwa nseko naye nga takuwa kyama. Ne lwaki ewammwe tebaagala nte? Bw'oba nga abawasaamu omuntu olina bba wa muntu. Kawulira akaana kalaba ebukojja waabwe bawuusi. Kakoye kasebo. Bayiri kuva paka eri. Tugenda mbere, tugenda gikola. Egenda maaso. Ekyokola kye kikyalemye okutegeera tutumira ku manager Isa mu kizungu. Bwe kityo bwe kyali. Kati awe twayingira mu kibira ne tubeera mu kibira oli gwe bannyonnyola. Tonnayogera katundu k'okulya okakasa wava mu byokulya ggwe. Toba tokyalya ye ggwe. Ng'otunula ng'ebifi. Eyo. Kati eho we mwadduka mwagira twasanga eri emisambwa. Tobanga olina akabaddi k'oliko. Nze. Wogeza okwagala okunsaliramu obutungulu ojja kundaba, nja kukaayira afazaali. Tugende ondage. Agenda kkiriza sitole gye bamunyumiriza tebadde eki mbi. Twaleka amwongerayo amulage waabwe baatandikiranga okwegayiririra emisambu egyo. Kumbe eno waliwo eyataamye mandeevu aba agenda. Mbadde sikwanibwangako omukazi anyirira. Kati ate engeri gy'onkubye ebbeere mpulira omugongo we. Kumbe guli musambu ogenda okwetegereza laba enjala gwe togenda mu saluuni. Takola manicuwa. Takola manicuwa. Lwaki gwe ogenda maaso n'oleeta omuzannyo ku kyalo kuno ozannyira mu nzizi ate gwe gwe ozengaani. Tobanga oli jjembe ly'abano eritutawaanya naawe. Kati gwe bakuzaalawa nkutwaleyo olabeyo. Ontwale ontwale. Bamubeba. Bamubebye. Ladies and gentlemen, abebeddwa. Kuli musamba gwazannyirako. Bagenda muyiwa ebirevu, bagenda muyiwa ebirevu. Musambwa negutema. Hajijijiji. Gano amayembe gona omulogo ge gandi obubi teri kirala. Gano mayembe ge gandi obu. Gugwo! Gwokuno! Gugwo! Tutandike ekitundu kyakubiri.